olunaku lwa jjo nasaba wa nesaala nazeeye eka ne njiddamu. Abaagala okubba emmwanyi z'abannayuganda abalimi nasabidde abakungu bonna baminisita bonna bekikwatako bonna nabawaddeyo. Ekibalya kibalye mangu, ekibasaawa kibasaawe mangu. Ya, sikyalina kyenkomyawo, namaze dda okwogera obubi kati sikyalina kyakkola. Buli ayagala okweyingiza mu nsonga z'emmwanyi ng'ayagala okuyiikiriza bannayuganda, ekimulya kimulye mangu, ekimusaawa kimusaawe mangu. Kwata amafuta, amafuta gano tugaawulidde omulimu omunene. Katonda abeera omulamu. Gano ga buwanguzi, entalo ze tutasobola kwerwanira ozitulwanire. Abalabe be tutasobola kwetusiza ku ttaka obameguze. Abatusinga amaanyi obamanyi, abatusinga ekitiibwa obamanyi, abatusinga obuyinza obamanyi. Basaawe saawe bagobe mu kkubo lyo ne mu kkubo lyaffe baveemu, bajje mu kubeerawo okwo n'ewaffe tebajjira ddala. Basindike wala malayika wa Mukama abagobe, ekkubo lyabwe liseerere, gwe tulwanire. Obanga amayembe geerwanira n'amajjatu ne geerwanira ne Setaani ne yeerwanira, naffe tulwanire, tuwolereze ewatali atuwolereza, tukolere emirimu. Wagamba Yekosafati, stand still and you will see the salvation of the Lord. Naffe twagala kuyimirira, bye tutasobola kwerwanira obitusobolere, bye tutasobola kwekubira obitukubire. Tugaawudde tulwane tuwangule. Ojja kuwangula, ogenda kuwangula, ogenda kuwangula. Yongera okwatula nti ŋŋenda kulwangula, ŋŋenda kuwangula, ŋŋenda kuyitawo, ŋŋenda kukiyitako. Kino kizibu naye mpitawo, kyamaanyi naye mpitawo, kizitowa naye mpitawo, oyitawo.